wetubadde tuli awali hadisi muhimu jidda ogitegeeza abawalimu abamu ne basseeka aba abantu abamu bagenda ne beekayyada ku bintu naye ngaate oluusi waliwo ekimusumulula omuntu bwe tuba tulya ku mmere omusiraamu eri kawempe yansomera hadisi twali tulya ku mucere bwe guti naye nga omucere baguyiyeko ennyama naye ate ennyama yonna yonna nga eri saidi ye kakati nze nentandika okulya esaidi ye nansomera hadisi naŋŋamba yaahi hadisi togimanyi samillah wakulu biyaminika wakulu mima yalika hadisi togimanyi nabbi sallam yatugasoma bisimillah oliise ddyo ate olya ekikuliwa ekikuli mumaaso kati ennyama eriwuwe anzizise hadisi nanzizika ekijinji nemugamba yaahi tudiriku baaba al umur watafutuka al umur obaako kyotegedde ate bingi nebikuyitako hadisi sintuufu nemugamba hadisi ntuufu naye ate waliwo endala naŋŋamba eruwa nemugamba nabbi sallallahu alayhi wasallam lumu yalya nesahabi naye ngaentende eziri mukhtalitwa bazitabudde tabudde ezimu nnungi endala si nnungi kati sahabi ng'atya okulya awali nabbi mumaaso ge kati ng'alya zino eki embi ate anakwata atya ew'omutanda kati nabbi sallam yamugamba nti kul ma badalaka fainahu laisa min nawin wahid namugamba lya tofaayo ene mmere si ya muteeko gumu engeri ya miteeko mingi ennungi nezitali nnungi kitegeeza tugaanibwa okulya ew'omuntu ng'emmere yonna efaanagana eri mumuteeko ogwo wamma gwe ogaa nti ebifo ebyo biriwo nze bwe mbirumba kati gwe nekuleka ne hadisi yo nosigala ku eri lwokoyo mbu tikiryawwo naye nga tunabiraba nga mmalirize emmere ekiraba kati batabudde apple gundi meloni bice kati apple ziri eri fene kati zenjagala akafene oba nanasi kati ziri wakataza kati ansomera hadisi kulu biyaminika wakulu mimba yalika yaahi yawetekulawo awetekulawo eyina weekola eyina neweetekula kati ebimu ku bizibu abasiraamu betulina oli aleeta obujuzi nakumyumyula bwati naye nga akumyumyulira ku mpewo barakallahu fikum jazakum llahu khaira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.